Wagirabyeko gyebaddemu nga kulungi? Sinagiraba. Nkuga nti ye byeyayogera. Yabadde agamba nti gwe omusindikira obubwabwo bumuvume, nti abamu ku beyayise obubwabwo yabadde ategeeza Lil Pazo n'abayimbi abalala. Nagamba mbu federation kuŋŋaaniro, njagala kyogera nga bwe yakyogedde, saagala onyiigire nze, kikuŋŋaaniro ky'abasiru. Yawulira nga ayagala kukwesiriwaza nga ajjaawo. Yabyogereddewo ebyo? Yabadde ku Queen's Sport. Nakatambi. Ate tukole ki bw'abala nga tuli basiru? Tosobola gaana muntu kulaba nga bw'ayagala. Muntu kkiriza okulaba mu kifaananyi kyonna kyakulabidde musanga ye bw'atyo bw'atulaba. Omulimu But that has nothing to do from obuhuuya, tekirinawo ekikwatagana naki kyetuli naye. Ye kirabika kyalaba nti tosobola kugaana muntu kola kyayagala oba kulaba kyayagala. Focusinga nnyo ku bintu byendaba ebingattako. Gw'olaba ngenda mu maaso oba ndi mu kudda mabega? Osimbudde, otambudde nnyo. Ntambudde bulungi. Kati nfocusinga nnyo awo, naddala nga mpita mu kukola ebyo byempulira nga byebinkwatako, okitegeera? I'm a musician's leader. I focus and try my best okulaba nti abantu bafunamu. Nkola ku byankulaakulana, si zange nzekka wabula n'abalala. Kati okitegeera, okubongerako abo abawulira nga bandyetaaze okolagana nange okusobola okukulaakulana, era ngezaako. Ah, ekyokubiri, nyina career yange ng'omuntu, brand, nayo ngifocusingako nnyo. Saagala nnyo kulingiriza lingiriza bintu biri wano nawali, kubanga bika ebibiri tali oyinza okulemu obigatta byonna. So nfocusinga nnyo ku ekyo kyendaba nga gyekigenda okuntwala mu maaso. Bintu ebimu sibiraba, sibimanya, ntambula n'ebyo. Olumu ne waliwo ne byogwako n'olaba nga kirimu negativity and you pass, nogenda. Siwuliza nakuwuliza, mpulizaako just, hey, ah, I move, kubanga I don't need it. I only consume what I want. So ebyo oba ani akoza ki oba olumu nze mmanyako ebyo byempulira byenjagala kumanya, byesagala kumanya I just pass. Olowooza ki ekifuula omuyimbi nti munene ne bw'aba takyafulumya nnyimba? Omuyimbi ekimufuula omunene kisinziira ku oyo omuwagizi bwe kyaba alaba. Omanyi buli omu amanyi omuyimbi omunene we naki kimufuula omunene. Nze omuyimbi ekimufuula omunene ewange kwe kubeera nga azze napackaginga message eyo bulungi, abantu ne bagifunamu, etali emu ezitali bbiri, and sustainability, oba okitegeera, nti omazeewo bbanga ki, era ebbanga lyomazeewo litegeeza ki. Ebbanga lyomazeewo litegeeza nti bantu bangi boimprovinze oba bowadde ekyokukola nga bayita mu biyiiya byo, mu biyiiya byo ye. So awo nze bwe ndowooleza nti omuyimbi oyo n'engeri gye yeeyisaamu, gye yeekwatamu, engeri gy'azimbamu banne, engeri gy'ayigiriza abamulaba, engeri gye bantu gye bakyuka, obulamu bwabwe ne bukyuka ne bufuuka bwanjawulo nga ye, kubanga ffe tuli ba role models, tuli ba influencers, tuli ba populist, abantu batulabirako bangi. Kati engeri byokola n'abakulabirako bye bakola, kati kiri nti okola bifaanana bitya era abantu bakufunirako batya. The more abantu bwe bakufunirako ne bafunamu ne bagaggawala oba ne bategeera, the more you become bigger. That's the bigger number you influence, the bigger you are. That's how I take it, me. Naye omulala ye atayinza okitaba obulala. Natuze kemera kasantepe. Ah, saha yamebwekawo yasaba ku show. Musewo show igwe. Bato. N'abayimbi bo bato naba naye ateke. Mwenna abeesobolera. Nze sitera nnyo kwagala kwogera cheap talks. Those are cheap, cheap talks. I don't get involved there. Akasembayo okusaidia okubuuza. Naye tugambe nti na cheap talks ze zamatidde okwogera ebyenjwanjo. I don't know. Akatambi kabadde I agamba don't nti know. ka Lil Pazo. I don't know. Nze kati bw'obanga otunuulidde kagunnemi, bw'oba olanga gunnemi, kubanga everyday tuba tukola video, ziraba nga abayimbi bakuŋŋaanye, bayimba, bagatta, bakolagana, bacollaboratinga. Kisinziira gw'olaba ki, gw'olaba ki. Nze ndaba nga abamu bali wamu batono ne bataliiwo. Kale kati tuvudde ku webweru. Eno ensi bwetyo, si buli muntu nti nno asobola okutegeera oba okwogera olulimi lw'oyogera. We are totally different. Buli omu ensi agisoma bwe, buli omu ensi agiraba bwe. Okay, kati oyo webweru tumuvuddeko. President, twogere ku nkwatagana ya Vice President Palaso ate n'abamu ku bamemba abali mu federation okuli Alien Skin. Ebyo byabwe, it's a personal thing. Baba tebakolagana, ebyabwe. Nze ngezaako nnyo nenjogera nabo ndabe nga they can work together, because teri kirungi kiri mu division. Division is for dividing. Adding is for adding. Buli lwotoolako oba otoddeko, buli lwogattako oba ogattako. So nze ekyo ekifaananyi nkibalagira, nja kwongera okukibalaga. Banaaba bakirabye nga tutambula, banaaba tebakirabira nga tutambula. Okay. Okay. Abayimbi b'edda babanga n'obutakkaanya, bakozesanga Mr. Vishal, a minute. I'm just done here. I was doing. Oh, huh? Kwekisi okyamujjukira? X yani. Kwekisi. Quexi. Ayimba kacumbali mukobe. Yes, I know the name. Naye omuyimbi mbadde si mugoberera nnyo. Okyamujjukira, yafa. Yeah. Yafa. Yafa dda mu bwongo obwo. Ah, ate nga afiira ki? Okay, yavuddeyo n'agamba nti yadda kuzaalisa nat album, n'agamba nti ye muyimbi yekka asomye n'afuuka omusawo, era ng'agamba okuyimba is something that cannot be for him. Nayogeyoge ekyo Era kirungi. bakutwala nga business, tamanyi kye baliko. Agamba era ku myaka gyamaze okuva mu COVID yagenze okwebala mu Paris nga naye 40,000 singa abadde akyayimba. Ensi buli omu agiraba bubwe, ate buli omu alina waafunira na buli omu alina waayitira. Mawulire galimu abagagga n'abaavu. Kulima kulimu abagagga n'abaavu. Kuyimba kulimu abagagga n'abaavu. Amagye galimu abagagga n'abaavu. Byensi bwetyo. Yes. Akasembayo, omusajja wo leero agenze ku nomination, Kalifa Aganaga ali mu federation, agenze ku bwempi bw'e Kawempe. Baka ki bwoyinza okumuwa, ate nga jjukira wavayo emabega kawo nokola tweet ng'ogamba nti abayimbi ekibatwala mu byobufuzi bwavu? Ye Kalifa ebintu ebyo abyagala, bimunyumira, aze yesimbawo emirundi mingi. Katumusabire. Nagwe. No, I don't know. Katumusabire. Nze siri muntu asendinga negativity. I don't gain from negativity. Yeah. Nga tumaliriza, tugenda mu Women's Day, Women's Month, obubaka eri omukyala. Abakyala mbaagaliza birungi byerere, Mukama abawe omukisa. Thank you for being mothers and changing the world through whatever you do. God bless you. Naye Mukama amumpere omukisa. Amina ginyini.